Kale, yeye, abaga mbaa kolo buru nji asimibwa, kolo buru kolangomu du, oliengomu hami. Biji nyo, hebi wane biyo ogirwa, nga uwe manji. Omukuru segiri nya Muhammad edowozi liye kawe mpe north. Ebifana ni biemula bakebio, bifana ni bianziru segiri nya Muhammad Mr. Update jyeyem. Ejo se chitegeza okugenda mu parliament. Segiri nya Muhammad abadali ne motoka yeri chika cha Regis engadde jibade baita ruba rusewa ye motoka jabade nga tambulira mu jabade nga kolera mu emirimu gye jakozeseza emyaka etano jona jabade mu council nga kansala omusajja yali kukuwa amasimu kati otwogerera emotoka jyavuga muganda wange ngeza kukekenenya brandi mweva nesi ze brandi za bulijjo eringa brandi ya Bentley eringa brandi ya Brabasi eringa muganda wange Chrysler eriyawo nawe jyetegereze amayesi kati emotoka jyakumbulira motoka kiyo segiri nya Muhammad yasobudde okubanga yeyuwamu kino kyekitegeeza okufuuka omubaka omuntu ayinza okubuuza nti bw'owulira nti omusajja baamugambye nti alina miliyoni ezitaka wansi w'ebibiri nga zaakugula mmotoka ekyo kye babeera bategeeza emmotoka gy'alimu teka wansi w'obukadde 15 bw'oba oli wakugivuga ku kkubo kitegeeza ssente ze twogera ku musajja eyagenze ku levo buli mwezi nga miliyoni 3 kwa 25 weziri kitegeeza lukanaku akolera akakadde kamu twogera ku musajja agenda okufuna akakadde ka ssente buli mwezi nga ka upkeep kumbezaawo mu Kampala twogera ku musajja agenda okufuna ebitwala 15 mu parliament kwetuula twogera ku musajja agenda okubanga afuna ebitwala 5 mu local committee twogera ku musajja segirinya alirakira okufuna ekifo okubeera minister mu government kwegamba twogera ku musajja eyayingidde corridors of power twogera ku musajja yayingidde ekitongole jokeche ekyegerekera MG salary gyebagenda okufuna oba emiwendo gy'ensimbi gyebagenda okusasulwa ye mukulu segirinya Muhammad obulamu bwatandise dda okubanga obweyagaza segirinya wali ali ku level egenda okuva mu myaka 5 nga alina bilioni emu n'ekitundu gyakoze after 5 years ezo ziri sechuwadi tezina gye zigenda twogera ku musajja ne wabayagala miliyoni 5 esaawa zino banki ezimuwola kubanga banki ebashuwa nti sente ezo segirinya ajja kuziza mu mbeera eyo neekola ki esoboka kati twogera ku musajja alina health insurance ye mukulu segirinya ne banne era kyokola emotoka ewa bagiguze tokyewuunya lwaki agiguze kitegeeza nti embeera etandise okubanga emunyiririra kyekitegeeza okubeera omukulembeze kyekitegeeza okubeera leader era nga indeed segirinya has worked for that tulina kumusanyukirako yatandikira eri wansi luba lusewa najja ng'akola agenze bwa kansala akikubye mpaka lasobodde okumatiza bannakawempe ne bamulonda n'afuuka MP oba kawempe North constituency nga bangudde abasajja n'abamega ye mukulu segirinya Muhammad tumusanyukirako era tumwebaza okusobola okuba nga ekintu akikubye n'akigusa naye abantu abaakulonda tobeerabiranga ofangayo mwana tu n'omanya gye wava abantu baakulonda kugenda bakiikirira si kugenda kulya bitumbuwa gye wasemalira.